oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishi mwebale kulaba kusano kugoberera 0 7 0 9 8 5 2 ye namba joita kokuwe nanko bachengo vayo otuwa kutisawe ntebe tuwa tusobola okukomeza oddala mu kitundu kyona kyonna jono bolaga eyo offer lifestyle media jia kuteredeo nono unaku lwa lero unaku lwa kutano era unaku lwa kusala juma enaku zo mwezi 10 omwezi ogwa September 2021 tukeredde mu kiyongobero amawulire agetukeredde mu mwattu gannaku anti omu kubadde bakyasinze okubeera abagagga mu ggwanga Uganda omwami amanyikiddwa nga Bulaimu Muwanga Kibirige Afudde mu Bulaimu bw'ensi omwami ono amaze ekiseera ekiwerako nga mwattu atoba era nga alwana n'obulwadde era abamu baavaayo emabegakaawo ne mawubika ne bagamba nti BMK Afudde BMK kati mugenzi mwattu ng'ate tekyali kituufu just embeera yali tesanyusa era embeera ye teyali nnungi kale bw'otwogera ku BMK omuntu ayinza okwebuuza BMK yaani BMK ye mwami gw'olabakaawo yali ku show eya message ndowooza yali awo ku Hotel Africana era baali bonna nga munywanyi nnyo wa message semakula naye ng'era omulaba mugonvu gonvu bambi ng'omubiri teguli bulungi nnyo stable newankubadde nti yali mugumu ng'ate alaga acyakala muko kankuteereyo kano ka video ng'olaba omwami BMK embeera mwe yali emyaka ebiri emabega nga mu butuufu obulwadde bumumala embirizi agenda kujukirwa nnyo kubayo omuwa neno ku basajja abadde abagagga ngate investments ze ezisinga obungi abadde yenyigidde nnyo mu hotels ezo zi 4-star hotels wano mu ggwanga erya Uganda kati kankubulireko ebimu ku byafaayo by'omwami Bulaimu Muwanga Kibirige Bulaimu Muwanga Kibirige ayina emyaka 67 oba Afudde oba wafiridde nga ayina emyaka 67 kitegeeza omwezi ogujja abadde agenda kubanga aweza emyaka egiwerera ddala 68 kati nno hotel eya Africana eyo yabadde awo ku Kololo Hill yagitandika mu mwaka ogwa 1997 nno yagitandika nga mwattu ya rooms 40 era yatandika nga motel oluvannyuma n'efuuka hotel kati bwe twogerera sawa zino eno ebadde ebalibwa mu 4-star hotels jukira eva ku 4-star ebe egenda ku 5-star ebadde y'amaanyi nnyo era concerts ezasembayo okutegekebwayo kuliko concerts eya David Lutalo mujijukira bulungi nnyo nekubeerako ne concert ey'omukyala Rema Namakula eyali emitwalo 10-10 Hotel Africana mujukira ne show yasonyiwa munno Catherine Kusasira ng'ali n'omwami Fred Seruga nabo bagitegekerakaawo ku Africana newankubadde nti
Baruka kisane bagamba akatujja tupozinga mu rinsinga tutegekera ebivulu abantu ababeera bazze okuwummula n'okwebaka mwattu beera bibaleekanira. Naye oluvannyuma babadde bazzeemu ne bakikola. Kitegeeza nti ne mu entertainment music industry omwami ono abadde ateekako ettaffaali ddene nnyo nnyo nnyo. Afiridde awo mu ggwanga erya Kenya Nairobi. Kati mu 2012 baamubalanga omu ku basajja abasinga obugagga mu ggwanga erya Uganda. Wano mu Uganda nga y'omu ku basajja abasinga obugagga waneno. Olw'ensonga business nyingi nnyo yali adivelopinzeewo nga ye. Era ngenda kuba nga nkumenyereza mu ku business omwami Bulaimu Muwanga Kibirige ze yali atandiseewo era atesetese. Kubanga y'abadde managing director of BMK group of companies. Wetogera ku group of companies kitegeeza eri group mulimu companies nyingi nyo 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 munda muyo. Kati twogera ku muntu mutufu mwa kati okusinza kusende za badaina kati mwattu eronyiza gamanti Afudde akyali. Kubanga kyoba omanya nti nno sente zino eno zongedde omukomera ku nsi kubanga obulwadde bwabaddawere nemba nabo mwattu si bwangu. Kale tukyalinza lepoota evaayo tumanye ddala ddala omugagga mbeera eki yabaddewo alyoke asse omuka gwe ogw'enkomerero. Naye nga ebyo bikyali awo kansooke nkumenyere kuzimu companies omwami ono z'abadde ayina ne hotels. Kati nno etandika era ekulembera zonna zonna ndowooza mugimanyi yabadde yamanyikiddwa nga Hotel Africana. Eno ngeri Kampala eri ku 224 Wampeo Avenue Kololo Hill. Awo ndowooza mumanyi Kampala Central nga hotel eyo weeri e Kololo. Eyokubiri kubaddeko Hotel Africana Moroto ngeye eri mu Moroto City ne kubeerako Hotel Africana Lusaka. Eno nno wetuogera ku Lusaka eri saidi zeyo Zambia. Eri saidi zeyo Zambia omukulembeze gye yakawangula wano ne tugattako BMK Motorcycle Limited. Eno nno ngeri awo Natete ne tugattako BMK Motorcycle Limited ngeri Nairobi. Eno jakutukidde eyo mu Kenya ne kugattako BMK Motorcycle Limited Dar es Salaam echo chini side zeyo Tanzania ne waberawo BMK Motorcycle Limited ngeno eri Kigali Rwanda ne kugattako BMK Motorcycle Limited ngeno no nayo eri side zeyo era Zambia era ne tuongerezako Hotel Africana Forex Bureau eyo emu ebadde side zawo ku Wampeo Avenue. Ndoza lorugudo mulu tegeira. Chitegeza Forex Bureau abananga batajimanyi. Yo wantu jotuwala noga antikati ndese shilingi njagala mumpemu dola. Ndese dola njagala mumpemu shilingi. Ndoza mchitegede Forex Bureau. Abadde onendala ngera na yo Hotel Africana Forex Bureau. No, ngeri ku William Street. William Street ndoza mulu manyoro lorugudo. Then ne wabera one BMK Construction Leasing Company. No, ngeri mu ggwanga erya Rwanda eyo ekigali. Kati ndowooza otegedde omwami alese obulamu bw'ensi eno obugagga bw'abadde ayina. Hotel emu yokka waneeno mbutuufu ng'omuntu ogiyina emu obeera mugagga muvundu omugagga eyaggwa edda betwandiyise banagwa dda. Kati ono omwami ze nkubalidde abadde aziyina ne Forex Bureau n'ebirala kuba ayinayo n'amasomero ago ndowooza tugenda kwongera okugabanjulira maaso awo. Naye bwe bw'obugagga obumu ku bw'abadde ayina okiwulira kati kyammanyi era saawa zino eno bisigadde mu mikono gy'abaana be. Era abadde ayina ebintu bingi nnyo byakwasaganya kubanga yabadde chairman of Hotel Owners Association. Okitegedde abadde chairman of the Uganda Hotel Owners Association. Kiregeeza bw'obala waneno ku bantu abamu abalina hotels ez'amaanyi obadde obala BMK Africana then n'obala ndowooza Imperial ezo nga ezisinga obungi za Sudil
walieri Serena chigambibwa okuba nti no yaga kani kati aondozo tegeera kati ono wabanga yabadde chairman nga yabakulembera au omanya toyinza bakulembera ngo limwa bgola abantu bagagga kwagalana chairman wawe ye Godfrey Chirumira Chirumira simu tono sende za ina mpitirivu ne ate mu munda mu bo akulembera mu abagagga banji nyo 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 era abadde former board member of the Uganda North American Association kati echo ndoza nacho oba okitegera bulungi nyo kati nono kitegeeza nti mu ggwanga lya Uganda tufiiriddwa omuntu ow'amaanyi nnyo kuba obalabalamu BMK abantu bakozesa oba babadde akozesa mbutuufu babadde ndowooza basukka n'omutwalo wano mu ggwanga lya Uganda ezo hotels zibeera ne bakirina zibeera ne bawaita zibeera ne bamaneja zibeera ne kwegamba bantu bangi nnyo era obubanga wali ogenzeka ku Afrikaana tebadde ntono sente nga za waggulu muko kiwulira era otegeera n'omanya mu butuufu omusajja abadde akozesa abantu bangi nnyo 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 kale tugenda kweyongera n'obbawa byonna byonna ebiba bigenze oba binaba bigenze maaso tova ku Ugandan lifestyle naye nga mawulire ga kitalo kale tujagamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Mungu tukusaba omwoyo gwo agulamuze kisa aji Bulaimu Muwanga Kibirige.